kaakati tuvuddeyo ng'ekika. Tuzze obusoga ku nnono. Kubanga abali obusoga bonna bakimanyi nti omulangira erya kesi kiregeera yalina okutuula ku Kunamulondo. Naye ebbanga lyonna batulidde ensonga eyo. Era ebiri ebisoga tubiraba. Busoga bajogeddeko ng'erimu abaavu naye tunuulira mu Ministry Public Service olabe abaliyo. Busoga bajogeddeko ekibi kyonna kye wandiyogedde. Naye lwakuba gye tuli ne Buganda, Abaganda bagamba nti ekyennyanja kivunda kuva ku mutwe. So kati ffe ng'Abalangira twagala tuzzeewo ennunu. Twagala tuddeyo gye twabulira nga tweggyeko bannabyabufuzi abatubuzizza. Oba abantu abaleese endowooza ezaabwe ez'obuntu nga abantu abalaba nga bwe kyandibadde singa bwe kiri. So kati tuvuddeyo okudda okuteeka eddoboozi ku lire ly'abali gye tutaali abaabaga ekiwandiiko nga bajjamu omulangira obwesigwa okuba ku Kunamulondo. Era okubajjukiza nti ennyumba ya Kiregeya mwe mulina okuva omukulu agenda okukristo walinga embeera ery'obusoga. Bwekyo kimanyiddwa okusinziira ku ndagaano ze tulina mu biwandiiko era bye tugenda okubanjirira kubanga ensonga lwaki tuzze mu press conference eno twagala okuyita abasoga naddala abo abali mu bika eby'ensonga. Wiiki ejja tugenda kuba n'olukiiko. So kati tuzze gye muli okutuusa eddoboozi wonna oba tuyise munna abangi. Tutuuse eddoboozi buli omu waali akimanye nti wiiki ejja omulangira w'ekiggulu ayise abalangira bonna abafuzi b'amagombolola fenna tubeere na suuti ekiggulu. Obutategiiragano obubadde mu bwakyabazinga bwa Busoga, obutategiiragano obubaire mu bwakyabazinga bwa Busoga okutandika olunaku lwe baawa gabula okufuga okuniira ku ntebe ya Kyabazinga, Abasoga tibaamatira, Abasoga baasigala nga bakobani be eyo famire eberi yakavaawo. Tuliwe ku famire edikali kulya kulina oku famire itaano era ebyobufuzi byayingirawo mwategera bulungi nti honarebo owekitiibwa Rebecca Kadaga yali behind owa gabula yamutaako tukyawa mpegani emyaka gitwamuwa gyawaawa yakuba nti ye taida kuvaaku aida kuvaaku ng'amaze kufa. Mpegani Abasoga baasigala nga tibamutegeera era nga n'ekitiibwa kibamuwa. Government officially ng'eyita mu Ministry ya Gender and Labour yafulumiza ekiwandiiko nti bo bali wamu n'obwakyabazinga obuliko bakozeekinzi. So kati mugenda kikola mutya nga gavumenti emaze okulaga side yaayo nti eri ku side y'abali government tugyeyanza era yo nga mubuyinza bwayo eyagala emirembe. Twakava mu kulonda, twakava mu ssagezi zibaddewo. Bweraba ebintu bino nga tuvuddeyo okuteekayo eddoboozi kuba obwakabaka bonna bwadde bujja bulivolovingira ku musaayi. Kati gavumenti bw'evaayo n'egamba nti oli aliko ffe gwe tumanyi. Naye gwe kijjukire bujjukizi nti bano abamugyemu obwesigwa ate be baawa gavumenti erinnya eryo. So bakyalina upper hand okugamba gavumenti nti ono gwe tumanyi. Kyova twagala ku abatuufu oba namuziga eri webadde etambulira twagala tugizzeewo tubagambe nti ennyumba ya Kiregeya kati mwimuli omukulu agenda okugyawo endowooliita ezo zonna. Tugambe mulimu omulangira kuba senga omukono gw'omulangira ono gwabaddeko bandigambye eddoboozi lyayitamu so baateekamu omulangira ono gwataateekako omukono
Bwata wa buyinza kumukiikirira. Kati kyova twagala tubazze tubabuuze. Ebyo ate tulina byogera mu muffe munda kati ate wenna bwe mbyasanguliza wano eba contact of court. Si kye ngambye. Ngambye nga bwe gambye nti ziri ennyumba ziri ttaano. So buli nnyumba erina okuvaamu omuntu. Bwe banaaleeta ekiwandiiko ekyo ng'ennyumba emu teyina. Okakasa kinaba kituufu. Neeyanziza. Nga bwe gambye nti Obusoga ensibuko yaabwo. Sino nuziwa twava mu Banyoro. Kabaka we yave Bunyoro najja yajja n'abaana. Abaana we batuuka e Busoga buli omu n'afuna chiefdom. Kati buli omu afuna chiefdom weegazanyiza. Omuzungu we yajja wano yasanga Obuganda buli wamu. Naye ng'Obusoga bwesudde. Kati kyava aleeta constitution n'abagamba mwenna mubeere omu. Mulonde eyo akola ki? Anaatuuse eddoboozi bonna baali tebasobola basitula bajje ate bakiike. So kati awo we waatandika okuleeta ekigambo ekyo kye bayita Kyabazinga aliko ne bali atuuse eddoboozi lya bano mu lukiiko omuzungu lye yali akoze. So awo we wava ekyo. Era tukirinamu pride. Kye kitwawudde ku balala lwakuba nti nga bwe gambye nti buli we kiva mu nyumba nga olaba nti abooluganda buli we balwana ne baleetamu ow'ebweru ate bisasuka busasusi senga kyali kyasigalayo wali bwe kyatambuliranga nga Abalangira kumi n'omu beggalira mu nyumba ne batiisa kyangu nnyo bwe okutuwa ne bagamba naye we tulabye ennyumba eno yegenda okuvaamu agenda tutwala maaso ekisanja kimu. Andika nga batandika obwa Kyabazinga okuteekawo nti weetooloola buli rotation wali wa myaka 10 ng'Abazungu baakatuwa kubanga ffe Bazungu be baasalawo. Kakungulu yava e Buganda wano n'avuga Busoga n'avuka pulezidenti wa Busoga. Kakungulu bwe yamala ne bateekako Omusoga eyasooka waako naye nga mu butuufu amazima gyali myaka 10 egya Basoga rotation kubanga kiboti nkata yeetulawo eroleti nobaca n'okweta n'erina okuva ku Kyabazinga nga okuzinga enkata we yeetulawo ti ono maka gano negali wekyamu tyali myaka 10 naye abeebyobufuzi bayingiramu nnyo mu byowaabo mu byobwa Kyabazinga bya Busoga nekisinga okutuleetera obuzibu. Ffe ng'ebwe kiri kya buwangwa ffe tuyinza kujja n'olukiiko lwaffe mu maiso tweta ab'ebika boona boona abakulu ab'ebika n'abamagombolola twogere ku nkulaakulana n'ebijja mu maiso mu Busoga n'okutulawo obutategeeragana. Ku mulundi guno twenda tukolera irala ekintu kyaffe kibe nti buli muntu omwana omuto omuntu omukulu nti oba Kyabazinga buli rotation nga bwe bakiwandika 1962 constitution kuba imu abalina ebitabo 1962 constitution bogera bulungi ku kino kirimu anti kati ffe ng'ono akyali bulamu muzeeyi akali mulamu muzeeyi obuwangwa bwe butegeeza n'ateeka okutuwa abaana be n'abaidukulu abantu abaaliwo mu kusookera ddala nga tukola endagaano eya Busoga yali vice president omukulu wandira kazibwe era ni mu ndagaano yateekako omukono.
nti muloji wafa kirege yaddako oba famire yiyiddako abana bazukuru wetuli famire olukiko lwetubagambye olugendo tula nsonga yo mwetugendo ogikwasaganyiza Jobuzizza nti kuffe ani ajja nze yagambye bulungi nti omulangira omukulu ng'akyaliwo abaganda bagamba engoma ennene entono tevuga wali nnene naye omulangira omukulu mu lukiiko lwetugenda okuba nabo wiiki ejja mwagenda okujja ye mwagenda okujja gwagenda okuwandako eddusu oyo yagenda okuba Ssaabalangira wa Kiggulu era y'aba eligible mu lukiiko luli olw'abataano be bajja Kyabazinga tuli mu bwa Kyabazinga abasigadde bonna tulina ebigambo bibiri ewaffe tulina omulangira omukopi kati so wetuba twogera ku nsonga zino ez'abalangira kyova twagala nnyo okwogera ng'emiryango miggale ng'abalangira kubanga wetwaggula emiryango abakopi kye baleeta zenkaayana ze tulimu buli kumpi buli bwe tubanga abagenda okukyusa enkaayana nga zijja lwa nsonga twaggulirawo eddoboozi eddala eritalina kuba mu maloboozi gano agatuuniting 11 so kati nsuubira ekibuzo ky'obuuzizza eyo paati gy'obuuzizzaamu abo bava mu sayidi eyo kati twali tusaba ku luno lwokka tuleke abalangira bokka bo batuule ky'ova olaba njagala kukusongerako paapa nga bamulonda nsuubira tebakubira si bukubuuza nti wandisiinyana beggalira ne bakkaanya era kye bavuddeyo nga bakkaanyiza kye babaleetera kyobola Naffe tugambye twagala tuddeyo muzeeyi ngeri gy'amaze ebbanga nga tali ku ground abadde tumujjanjaba ayite olukiiko lwe lwonna then gw'anaaba wanziko eddusu olukiiko gwe tugenda okukwata lwe mupresenting ate mweri council of elites kyovola batubagambye tukonkonye ku njigi zonna naye nga nzigale kati ne tugamba katujje wano mu ddoboozi erigenda okuyitamu wonna tubayite kubansuubira n'abamu kati amabaluwa agabayita bagafunye essaawa gye twogereramu nti tulinayo olukiiko bajje ensonga y'okujja obusoga tulina enjogera egamba nti obusoga n'okuyisanya okuyisana n'amaanyi okukkaanya ge maanyi gaffe ng'abasoga so kati twagala kuddayo kyobula mu begambye betuyise tetuyiseemu atali wa nsonga eyo tetukayanira bukulembeze buno obukulembeze bwa nnono bubaawo nga bamanyi nti mu nnyumba eyo ne mu nnyumba eri n'eri so kati tetukaayana wabula tuteekayo eddoboozi okuzza obukulembeze obadde bufuzi ebyobufuzi okuddayo mu nnono olukiiko terunnasalawo naye kyemmanyi nti olukiiko oluba lusazeewo era eddoboozi lijja kuba lizingidde wonna nja kuzzayo ku kigambe nti bwe balonda paapa bakalinali abasinga tebaddi balina bagamba nze abadde okubinza adde okusatu bagamba ffenna yooyo tulina koramu eyabalonzi 11 akalulu ako tekaditamininga kuba teweetaaga na kwetaaga kumanyaani senga buli omu abataddeyo akake mu 11 omunaana nga kati omunaana wewaggulabyo wegwasayinze ku kiwandiiko kiri wabaddewo ssentebe yayisizza n'agambo kino kye tusazeewo wabula omunaana gwasayininze ne guba savinga ba midi emirimu gye tukola wigiri sebo
emirimu tulina emirimu gye tukola naye omusaayi gubeera musaayi omusaayi gubeera musaayi bwoba jjajja waffe azaala jjajja azaala jjajja azaala ono jali mulangira aliko ali Naffe yali atwagaliza nga bwe tugendayo owuwe atugamba anti kati ebyabalangira ng'omuteesa omulala bw'abagambye ebyabalangira biyita mu balangira ebyobufuzi biddamu kubalaga bulazi gambe nnono omuntu yenna kobe muganda kobe mugisu kobe ki bweboga ennono ekintu ekyo oba kiba kyogeddwa kyebaba bategeeza so kale kyova atugambye twagala kuddayo ng'abalangira nga n'omukulu essaawa zino atulwako ebyo byoyogedde waali tuddeyo tulaba ani asobola okuba abalangira balina engoma gye bakuba ssebo ani agikuba era waliwo oluvuvuma olugamba nti omukulu abaddeko ate takola mikolo egyo so kati eddoboozi gye tufulumiza tuddeyo osanga tunajjawo endwadde eziri mu Busoga enjala eri mu Busoga obwavu kanga akabuzi akasembayo gavumenti official ng'eyita mu minisitule ya gender and labor yafulumiza ekiwandiiko nti bo bali wamu n'obwa Kyabazinga obuliko bwebakozekibwaimpenkinzi so kati mugenda kikola mutya nga gavumenti emaze okulaga saidi yaayo nti eri ku saidi y'abali Government tujeeyanza era yo nga muyinza bwayo eyagala emirembe twakava mu kulonda twakava mu ssagezo zibaddewo bwe raba ebintu bino nga tuvuddeyo okuteekayo eddoboozi kuba obwakabaka bonna bwadde bujja bulivoluvingira ku musaayi kati gavumenti bw'evaayo neegamba nti oli aliko ffe bwe tumanyi naye gwe kijjukire bujjukizi nti bano abamugyemu obwesirwa ate be bawa gavumenti erinnya eryo so bakyayinwa upper hand okugamba gavumenti nti ono gwe tumanyi kyova atwagala kuyu abatuufu oba namuzige eri webadde etambulira twagala tugizeewo tubagambe nti ennyumba ya kiregeya kati mwimuli omukulu agenda okugyawo endowoliita ezo zonna Apaseka tugambe mulimu omulangira kubasenga omukono gw'omu omulangira ono gwabaddeko bandigambye eddoboozi lyayitamu so baateekamu omulangira ono gwataateekako omukono gwataawa buyinza kumukiikirira kati kyova twagala tubazze tubabuuze ebyo ate tulina byogeramu muffe munda kati ate wenna bwe mbyasanguliza wano eba contempt of court si kyeŋŋambye ŋŋambye nga bwe gambye nti ziri ennyumba ziri ttaano so buli nnyumba erina okuvaamu omuntu bwe banaaleeta ekiwandiiko ekyo ng'ennyumba emu terina okakasa kinaba kituufu neyanziza nga bwe gambye nti obusoga ensibuko yaabwo kino no ziba twava mu Banyoro kabaka we yava e Bunyoro najja yajja n'abaana abaana we baatuuka e Busoga buli omu n'afuna chiefdom kati buli omu afuna chiefdom weegazanyiza omuzungu we yajja wano yasanga obuganda buli wamu naye ng'obusoga bwesudde kati kyava aba aleeta constitution n'abagamba mwenna mubeere omu mulonde eyo akola ki anaatuusa eddoboozi bonna abali tebasobola basitula bajja ate bakiike so kati awo we waatandika okuleeta ekigambo ekyo kye bayita Kyabazinga ako ne bali atuuse eddoboozi ly'abano mu lukiiko omuzungu lyeyali akoze so awo wava ekyo
era tukirina mu pride kyekitwawudde ku balala lwakuba nti nga bwe gavumenti buli we kiva mu nyumba nga wulaba nti abooluganda buli webalwana ne baleetamu ow'ebweru ate bisasuka busasusi senga kyali kyasigalayo wali bwe kyatambuliranga nga Abalangira 11 beggalira mu nyumba ne batiisa kyangu nnyo bwe okutuwa ne bagamba naye we tulabye ennyumba eno yegenda okuvaamu agenda otutwala maaso ekisanja kino.